Agata liga wano. Kaguta Museveni, father of the nation, gwenyogerako. Yeya imuka. Na agende randani. Na kwata saba sadi akabaka na amuza wano. Oyoye mchala nakangubi. Abanji gwema nyinga full figure. Mukazi oyo. Atera nyo kuogera kunsonga ezibazigenda maso mu ggwanga Uganda. Akyawa nnyo omuntu awakanya Mwami Museveni. Awagira nnyo omuntu ayagala Mwami Museveni. Olwaleero akuleetera olugendo lwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'ebyafaayo bye. Ng'akubuulira ku butya Ssaabasajja Kabaka bwe yava e Bungereza okukomezebwawo wano mu Buganda. Era akyawa nnyo abantu abali mu kukolokota Museveni nga bagamba nti yaleese obuzibu okuleetera okuwangangusa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ono agamba nti Museveni ye takisobola kubanga ye yaleeta Kabaka n'amukomyawo mu Buganda. Kumala okulya full figure n'emboozi ye. Temukimanyi nti Kabaka munnamagye agatali ga wano. Kaguta Museveni, father of the nation, gwe njogerako. Ye yayimuka n'agende London. Na kwata saba sadi akabaka na amuza wano. Museveni gwe muvuma. Museveni gwe muvuma. Ye yakwata olubiri na alubadiza. President Museveni gwe muvuma. Yasanga buli kimu bakisanyawo nga bakiwangangusa. Nane kabaka mu Buganda talimu. Bwoba tokimanyi njagala osome history. Togenda bugenzi ku simu kuvuma abantu na ku TikTok kwasamira ku bantu kubenja lekulu mu wunya akamwa olemedde okusenya. Mugana mwe kubira omukka mu bulumuzi obungi obwo mumubeera abone mutu yane n'omwenkwawa. Ekivundu okisuka n'oyagala ofulumia ekivundu. N'ovaayo n'okwata simu n'ofulumia ekivundu. Toyina gw'ogenda kuwunyirira. Toyina gw'ogenda kuwunyirira, ogenda kwewunyirira weka. Tewali Muganda agenda ku street kwekalakasa nkiddamu. Tewali Muganda nomu bwati agenda ku suti kwekalakasa kubanga nobaka baka mwagala buwamba namuita mu politics yabalemerera mweta kulira Museveni mwamutakula mulaba mutunkane Museveni gwe mwata kula Museveni muyekera temwamanya temwachitegera ntumata kula muyekera. Temwachi manya nti mwata kula muyekera. Mwamweta kulira mumwemalire. Lwaki mukwata buli business y'abantu buli kategori y'abantu buli kalya y'abantu mujingiza mu politics. Mwavu mubusoga obwakabaka bwa busoga bwonna. Ne mutukana kulya tinga omukazi n'atandika gamba yazala mu kyabazinga ali ludda wayadda wakati. Haliwa. Abasoga munansonyi okwogera ku kyabazinga waife. Naye zine mpumu potazi gambeko. Mwa kulietinga chimawobe. Awasaungo bachi kulietinga. Nesani kwa kuogela kuchaba zinge biga mwenge mbage etuse. Katicha dawa. Mama ifetali yotafumba. Nemutu kato gambe kataja kubela uo. Simanyi mugena mkoti. Mukulietinga bibozi ku TikTok. Nemufuke mpe mpe mkumanyilo waka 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 bandu. Okusanya okali ya zabandu. Mwa matusaye mwingi the music industry. Mwavumia buli muntu ne kenze ya standing nayo mumuvumia ne muteka kutaka. Olokuwa ya kula federation. Abantu bonna banalya wo inago wali olisiza. Naba naba bafuba akulema kulisogena kulisani nani. Ogenda kulisani nga naba abafa abafa nawe. Aba kufirira bakulema kulisa. Sina muntu gwe nnumba njagala kuogeza mazima na kufumintiriza. Oli wadembo kutegera sita kati mtu ategera oli wadembo kuvao wano. Obo kubera wongo commenting ebimvuma no matter what. Sita biduduma. You know me city at danger no nyiraka imba ako. Maro basabula sita at danger bano ba mazi. Temuina ge mugenda kuziba kuogera temugenda kufuma katikira baba biacho tuchibawe. Dini. Katikira mubanja chetu tuchoda tuchikuwe. Ove katikira. Kabaka ne wana jao katiki otage na kuwa chifecho. Kwato chijamu. Tosora kwa mbala angato ya katiki wa Buganda. Maiga ne wana agenda. Toribera maiga wa Buganda.
ate nebya koza bikoze musime ku bantu ngabalamu bamuda mugenda ku minambo jaba ne mugini kebinye ne mukaba ndabanga azungira ku mulambo gwange omulambo gwange gwa bagagga gwa bantu babale mugulekere ba misi gundu seka ya sibi babama fina pasta bujingo basula moto ozi omulambo gwange mugulekere ba Natasha badena no muwozi badena no raiso batiunda Faruku temuzungerange wange magalo kuliyo butogo magalo kwato buzindalo temuzungiranga ku mighty yange omuntu yefira ndikutugira mukubongo vuko zika